Mwana mame vinti babikia. Teka yo mkulu wabela wa kutia. Banyumizo mukazi gwena yagala. Danda. Kamu hita sipesi yo zanataba. Danda. Wali mtu omuchara yencha kude. Danda. Kwa kumabibi mpuka mide. Mwana na njama yenti wali. Mwe yo fasi fili ingita ye sipesi yo zayancha. Mazima yo kumula bange yali sipesi yo toso wala kumutegera. Danda. Onze tonkuba kabotongo. Danda. Kusomela walinga wa inechaga. Nekubalai akona kabuzi. Ha! Iyo jiriyo nawe. Ha! Tanu mwondai. One more night. One more night. Get out of one more night. Why? Ya imbi akayimba ne ngamba obasalongo senga yakanziriramu. Eh, I was born in Africa. Sing my song. Music Africa. Kayimba mungomazi. I was born to sing in a music in Africa. I was born to dance in a music in Africa. It is the final channel. Be in the know. Ngaburi jo tubera okubanga tubawa updates nebi akabi ebabire ku mutimbagano na maulire nemboze ezenjawulo. Nakolwalero tuli wano kusula moto, sula moto nkujukiza bujukiza anti kusula moto gobe naye agale moto ka eyo mulembe. Mpya nkadde oyina moto koyagala kukyusaamu, ofune ekike kirala olina ttaka oyagala kukyusaamu, kusula moto enambe ya ready jolaba ebera ya sula moto. Nakolwalero ndi wano chenzi jukira linja lya Ssaalongo akone embaga bawo ndi mutufu msajja ono mujukira nnyo mbisera biringa striker wa kabinyo ku WBS TV yao lero mbadde mpita ayita machi ndi nga bulijjo ndi kulube yulwange bwentyo nga Ssaalongo kwenkuba amaaso ne ngamba bannaayi Ssaalongo nina okumufunako kopi oba ayagala oba tayagala Ssaalongo soko obuze kubatulaba abatulaba mwenna mbalamusizza abawulira abali ku YouTube abaliwa mwenna mbalamusizza amanya Ssaalongo dembe striker nga bulijjo akone embaga akone ddala embaga Ssaalongo gwe COVID wadde yagwayo gwe wasigala ne masiki obanga okwerinda sibuti ate yali akwata okwerinda sibuti munnange ensana bwetambula ekoze ekyo egaludde Ssaalongo oli mukadde oba toli mukadde kubanga ebyaddala teri yali alabye ku feesi yo anji yali nazaalibwa 8 1998 emyaka era si mingi August 2 awo si mingi emyaka gikyali gyakijya kivubuka yesebo soko otukoneremuko
Luimba chiruo singo kona oru akabiruo manji. Aka imba akasingo kunyumira ka pasta bugembe. Na ye katonda wabana kwa kola. Katonda wabana kwa kola. Na ye katonda wabana kwa kola. Abange katonda wabana kwa kola. Kwe katonda wabana kwa kola. Na ye katonda wabana kwa kola. Moyo Museveni yali munaku. Ne Museveni yali munaku. Bobi Waini yali munaku. Nange yali munaku. Nawandaba yali munaku. Mama wali munaku. Nono gwolaba neera yali munaku. Naye katonda wabanaku akola. Katonda wabanaku akola. Naye katonda wabanaku akola. Abangere katonda wabanaku akola. Ula katonda wabanaku akola. Katonda wabanaku akola. Ah, salo. Wangita. Kati olucha. Olucha. Okede kumacha. No gama antikati. Nze ngeda kwei yeza muno. Mweche chintu. Tochi kole demi yake vili yove sato. Ati ya chintu chino. Chata antikati. Owa ya chintu chiringa. Chiriwanga jeno mmaje. Tayagala kumuzibwa. Tayagala kufamaje. Kati yao nevisoba. Oveno gani himbe bulirucha sente bulirucha bakwebyo ndi atengenda ku mulake ndi chiwa awakagulini boat kato parking abatandika kusoloza chino chiri chino chino ogera aya badene 10 ngosigaza nusu chovola omuntu akera nage nayi nange ngenda bwomanyi na wakola ko mulimu omulala nkubuziza watandika dyo kube ngome kubanze banga lyo nali enkumanyi ye nkulabidde ku TV kubasi kumanyi nnyo naye nazalibwa mu ngoma era nakulira mu ngoma ya enkula yange yonna engoma eyo zikubidde emyaka emi mingi tata watandika mwaka kitubalemu We never must see a Savaka woman. Ogera Kumiakachi. Kaja Ogerega and Muntuari Mussini and Ava Mussini. Nying Giren woman. Hey Kaja Mumiaka, you will have a car. No more, you go be a Miaka, Bidi, no Jito Zawari. Dad, Miaka Bidi, that you is. You know, I said that you never. Camillion Yakusoka Mundongo. Kamiyo ni okuyanga gundi dolotia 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 mwagala maso pleni dolu dolotia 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 mwagala dolotia maidia tokwata ku dolotia my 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 mama my omwana mwagala my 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 mama my onage ndanike ngoma dolotia dolotia Olekisawe na chivosewe chichi aliwa woo Mbobi, bani, haruna mumiruwa woo Majokule lutaya woo Dolotia, dolotia Dolotia mwagala My, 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 mama, my Omwana mwagala Maso friendi dolo Aonawe ngo simbude Aonange simbula Tuingila na chivosewe Dolotia wa mwakachi Wa mwakachi Si kumi bili mu Doza biri ebiri. Biri ebiri. Simanyi umanye myaka jannema okubala chobola mathematics yannema. Heranze mathematics namwe bulungulanga bweni ngambi teri music. Kasa saba musawo ni ngamba ngenda kuba mulula music. Olwo. Awo Bobby nga yakubakaliwa. Kano kagoma kalulendela bwabakaba. Bwe nkuba nasirika. Kagoma kalulendela bwabakaba. Tulina mukampala banda batuzina watambamba mujuka na babuze Nabasunda, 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 nabanyenya Kano kakoma kalulendela bwabakaba Kwe nkuba nasirika Boy! Kakoma kalulendela bwabakaba Tuzina watambamba mujuka na babuze Nimbasunda, nimbanyenya Ne! Kano kakoma kalulendela bwabakaba Awo! Awo Bobby ngalika goma. Ngalika goma ngakasiba na wano. Awo kati awo nange numba. Wawo nogamba kandete ngoma. Oli wawa kubakamu. Nze kankube biri. Nze ngankube. Anna ee awo ni numba na biri. Ngamba kanumbe. Nobalumbe nae kanumbe.
zinaita mukaita obali baita mu byabo naye nyimba zokuba kali kyo songs ingalo yimba chi ah yajange masi yasoruka ganesha muna awo kuba Stella yagala nnyo abantu kale bwabaka bawolumu wadole nga yebaka oyo sise basa hey. Kati kuba anyo okuba ebinyanya nyanya hey. Ebyedda kubira Stella bulungi hey, anjike kadigidi ako tumanya kadonga kayitamu Mumbejangonyize olobobera gwe nganze ngula banange lyotabye omwana muntu akaba bakonze mbadde tonjagala tuta bana iyo munanga byekugamba obyewalanga abantu babantu babeko balagenzeko nanyagenda kumatanyo kitukumbula wata kuye mugera ateza bengi yeno yoso omwana leka kaba otozo waki munango nu ngene tase ebiki kamyo ngenda kukola I'm going to go to the house. Nebu ono duka sitera anyize olaba nebera alinzirira. Na yedole mwamutegera. Simanyi ange byega kubuza sebatta. Ko wadda. Ewa saraya idali kisira ya tokuba dole obwana. Kafero ye wajja omanchi esizo kunsanyusa. Buli lulimba lwe bakubera mu bivuga ebizungu. Gwo lukube ngoma. Nanga je nagamba. Ne ngamba. Bakube mu bandi nganze nchusa mu ngoma. Kalise kafeiro kafeiro balingane basudde ne sebatta sebatta nga kuba dole wo mwana kafeiro nga kuba kayimba kano aka kafeiro ba kafeiro namula bakonga ayimba kayimba kenyini ha bila wozo byangelela ko na umula ko nango okulaba ndi nga nsaka kanyama ne siringi ze bambe banenzizira ane unyeza dunia yeyi kale sibwe tyo besule kupakupanya yolaga ne yokalaga wakubuze oyo kafero sebato lwavango kafero nayingirawo anjagala ntudde wano wamanju angate wawa mino byansi byakuleka kale sembera ntofayo gati jakukula kata mujuza mulavu nacyuka Kafero ngayagala akantu angegeri yazinengate siye wesudi n'olyoka olaba mazima namuze kobadde ononyaki okuva ku paula nakufizire kyona ogende womuyaye anakunula nema naye no newunyiza abayaye bani Baba,
tutte wano wa manju boya vanga kayimba ko ngoma waliwa bajabe masangane bido kutina nyimba zenga kavula lanyo balota badunga na ngomo soja yele yakola yale nyo kupanga bagweza nyi mapara no kupara balu memba ne basiya no kusiya tumundi mutaki sata watuterede batadeka we nyimba za kafero karusiya kawala kachi nyozi kamwetu ke walanda wa buzina yali antebe kidongo nangana ngakire kumbaya za badongo nyanga botunulira kana kafero koka mutaki sino wala yawate kamati kanga bobo zinga ade rumba ke zoru munyaka jonyo akanda bideke yo mukagamba mwamba kabingwa kawala kachi nyozi akanda bideke yo mukagamba kawala kachi nyozi. Ah, kawala kachi nyozi kali katabu. Awo. Enyimbe zo ngazali za kabi. Aha. Kati okubye engomezo. Otambula kalo ku kalo. Kalo ku kalo. Tauni ku tauni. Kibuga ku kibuga. Nebali tugenda. Nende Tanzania, osala nogende Nairobi. Ngoli n'engomezo. Zino zike. Otambula ku kigerenga alamula olina wosoka n'olinyaka emmotoka. Ebigere biyamba kubanga ova wano n'odda wano ova n'odda wano. Naye bwe tubagenda longo luutu, tulinnya. Kati olwo buli luyimba, kuba nze ntera okulaba, wemabu kuba ebintu ebyo nga toli wano nange. Buli luyimba abeerawo, mugenda nnyo ku boda maduuka tawuni, trading center. Mpulira. Awo buli luyimba lwa mmeka? Ezaffe ez'abadongo teziriiko nnyimba. Osanga oli akuwadde omutwalo, osanga akuwadde ettaano, akuwadde essatu. Tokyajinga ggwe olutuuka ng'oteeka sho. Anti bw'okyajinga ne bakuweza ezzeweze, n'ogaaka ŋŋendera awo. N'ogendera awo. Kakamale kalengera awo. Waalingawo seeka ebiseera ebyo gwe bapangisanga. Nga alina akayimba kaakuba. Seeka ono we nate Halifa Mukasa. Nga bamwagala. Akuba akayimba. Omwezi gwala awali ogw'omulembe Mukama Katonda yagwawula. Mwezi gwala maawo ogw'omulembe. Kale wuliriza omwezi gwala awali wawula Mukama Katonda yagwawula. Mwezi gwala maawo ogw'omulembe. Yagwawula bw'osiba omwezi nga guno Rabbana akuwagaze. Mwezi gwala maawo. Mwezi tebakulya tebakunywa wabula osaleera n'okusiba omwezi gwala maawo ogw'omulembe kale yagwawula omwezi gwala awali balanabyo bwe yavanga awo nati sallallahu ala muhammad sallallahu ala wasali olwo wasali yamutume abange twaze wano okusalira nnabbi abange allah musonyiwe ebyamusobako sallallahu ala muhammad sallallahu ala wasali salanabyo eryo lyettaali lyettaali sooka onkubemu ettaali nga totaddemu wadde kigambo ng'omenya bumenyi buli abagamba ettaali omenyekalimenyeke ettaali sooka omenyekeremu awo ettaali mulo mutuufu okubiibya sikumanyi nemanyi okukuba likube nga toyimbye kigambo kakati waalingawo n'omusajja gwe bayita basudde nga basudde yasooka okufa mangu naye yakubanga akayimba munnakivuba omwo waliwo akaama akennagaba nanga omuntu lojja lwajja jange semakulu owoolugave amani basudde kasangawo nenjaliyo omuzeeyi ddunda jakuuma wamma babadde banjagala mu mpoobogalo nammwe ab'e Masaka kale muleete ebiriwo budu kitikula kya bonna n'emiziki ekyatabula muli babi nkukuluma tuzeeyo nye mabega kampala kyatukoza kyatunyirira kyatuola waliwo akaama akennagaba nanga omuntu lonja lwajja jange semakulu owoolugave amani basudde kasangawo nze kyaliyo omuzeeyi ddunda kyakuuma yayimbanga ne baasi duniya baasi duniya naye olwo sirumanyi
basi dunio jima mwisa ako ne ne nakola ne statement basi bya yaba yimba bichi ke olimba basi dunio dwale to buzibu eh era basi dunia ojiyingira ngo najifuruma bamwita bamubuza sebu wayimbye bichi Na agambe basi basi te yatomedde omuntu. Ni basi dunia. Esawe no noyogera ku basi. Basi nange si joga. Soko nkubire kayimba ka chalenga. Amasogo buli gwengala wansi wa sang sang sang. Nenda waza gatubera te angate ku speed. Nayanga chonjenga. Ola bikanga chonjenga. Babi menye chese choyenda. Nayanga chalenga. I was born in Africa. Sing my song. Music Africa. Kayimbe mungo mazi. I was born to sing in a music in an Africa. I was born to dance. Born in a beat in an Africa. Manyoro zungu nange lunkalu bibi. Salongo soko demo akayimba ako ngate kuli ngoma tuliri. Aya. Engeri joka kubye mumbu to. Kenzo taina cha jatugamba. Ah mutu mujaja. Olo limbo luzungu lunkalu bibi. Soko lo demo. Oluzungu lwatepa. Wale ene lwa muchanyi. Oluzungu. Ova masaka. Owang. Eh. Oluzungu no lulaba. Eh. Wale oluzungu luyimbibwa. Eh. No ruogere. Wale oluzungu ruogere. Mm. Ne no luyimbibwa luzibu. Wakugatango yimba. Lujibu. Waka kenzo waka ulideko. Naka ulideko afunga waka kupa kuredio simba. Na waba mwanu kula banji. Kwa ulideti? Kaka manti ya sade ya zinye buwazi. Kani mwanku. Wena ulidao wega. Ama duka ywa gamba. Omwana teyapu deyo na gamba yomu kuyimba. Tamanji file bongo. Lerutai. Na yomu na. Nengamba gula wika wala bakufile. Fire namu yako buri. Nae wauri la muri re. Samu lava. Chaga la kulima. Salinga. Gwe okusi zida wauri da. Neke wauri dere rokubensi ke yogera. Kare wakasingo kunyumba. Nadi ate kenza ina kando ke yogedemu ne ngamba. Akakube bwado kubanga kati. Yagami enti yakajemu olufire lutaya. Nakaleta mu lukenzo. Gwena ulide kenza yogera au. Gwena woka kubye noka jamuru kenzo. Nange kajemuru. Noka teka muru saru. Nenga teka muru saru. Kanyongere ne mwamazako. Awo kenzo mwagira kufachi ya koze. Soko kanyongere mpuliloru saru ngo. Teka tune. I was born to sing. I was born to dance. Sing a music international. Yeah,
I was born today in a music town of Reva. Oh, Luzungu Gambia Luzibu. Oh, Luzungu Luzibu. Luka Luzibu Aba Imbi Bawa Numuina Ido Gimbo Limbanga. But the Luzi, oh, Luzungu. Oh, Luzungu Sire Luzonyi. Oh, Luzungu. Nze nakubako Luyimbanga Nukubira Omuzungu. Nga balu imbia Muluzungu. Omuzungu namala nambuza ayimbia Lulimichi. Nengamba Omuzungu Oto Tabanga Tamanyi Luzungu. Omanyi wali abazungu abatamanyi Luzungu. Eje balinga bamanyi lwabwe. Sinali tumenti abazungu baba nennimi zaabwe endala. Nani amana kuba akayimba. Kali ka ready yako. You give me heart attack. Koka manyi. You give me heart attack. Nze manyi kano. Heart attack. Omanyi kali wako ready. Songole kalang ene sawa ye kesang. Bole bole la. Obude boyita. Yozanye so bude. Obude bosumagiro wede. Obude ah tosumagiro bude. Obude ah obude. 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 Hey. Eliwasa. Sabuna. Obude. Hey. Obude. Kamyo banyimbye. Bangete jorulala. You are putting this in the sun on the stuff. Hey. You want to just say, live and sort. Fire, pulling the water. I am pulling the water. Fire, I'm pulling the water. You see. Putting this in the sun on the stuff. Hey, hey. You want to just say, alive and sort. Fire, pulling the water. Hey. I am pulling the water. Hey. Fire, pulling the water. Olo jofula inaka wala akamu kula. Na ewa mula sarongo kona. Sarongo. Kwa njitati. Sarongo, njaka la tumalirize. Etati. Kati omazo kubo obo nobo yimba. Mpulira. Omuntu waboza. Che chidako. Kube ngomozi kubideba. Chidako ye lonchi. Lonchi yeyo mwezo uja gunogo. Tuli mwezo kwa kusatu. Gunu kwa kubi, tukena mkwa kusatu. Mkwa kusatu. Ogo kuna. Ndi mwete kefu okuyingira lonchi yange soka. Sarongo kube embaga bichi pate ebyo. Embaga, pate, after pate. Gabe namba ye simu, kuba enamba ye simu chikulu nyo kukufuna. Eno nanga. Nanga ya simu, namba ya simu. Enamba obe nanga, simani. Adivyo nagi ebimu. Kati gabe nanga ye simu. Enanga ye simu. Jibaite namba ye simu mu Luganda, enanga ye simu. Yeah. Eyange, eri 0-0-0-M. 0-0-0-M. Nkaga musambu. Nkaga musambu. Nsambu mwemu. Nsambu mwemu. Nkaga mwenda. Nkaga mwenda. Anonya yenna. Kwendi. Awo wakufunira. Wanfunira. So konkubile kubwabwa tusibule. Ongami omanyaka imba. Neone unyisizo kubango manyobu yimba bulio obwababa susude. No wabwabwa. Karine. Katisoko kubwabwa batuwe. Bile mwebi nyanya. Kukule nebi nyanya. Dati ikapisi. Katakujina na yera tonkaka. Maavya sibia mpaka. Katakujina na yera sibia mpaka. Nya sika mpaka. Balu. Ya. Ogo munana. Si. Naya gala kukwana. Deva nuba kwana. Ato yomba. Ogo munana. Si. Wagano kuwasa neiba na wasa sula yechu sa ato yomba Ogo munana One more night Yalaba. Obude wali wakulia kamele neka musabanze njaka lankabonga kumuchala nakalemela One more night
one more night. Baby, and the Kumana guy was a positive cover of Mana Bella Nangama. One more night. Ah, what I hey, over the body work with your committee and some servants and Jacob Motorocom, Jal and Nakale Mela. One more night. Banyumizo mukazi gwena yagala danda muita sipesi yo zanataba danda bali mucho muchala yenja kudde danda kuma bibi mpuka midde bolana njama yenti wali mwe yo first feeling ina yezi pesi yo zayanja anima yo kumona bange yali sipesi yo tosobala kumutegera danda onje tonkuba kabotongo kusomera walinga baine chaga nekubala ikakona kabuzi ha iyo jiria nawe one more night. One more night. On Christmas Day, I can hear the angels sing. That king was born today. Man, he shall not live forevermore. Because on Christmas Day, oh my Lord, send for your son and heal us. Oh my Lord, send for your son and heal us. Oh my Lord, not long ago in Bethlehem. The Holy Bible say, yo. Mary born child, Jesus Christ, was born on Christmas. Did you get a kaimba bobi ke aimba nga gale chibukushi yebu saba? Kastaka waka bobi kuwa. Kaimba hali. Ke aimba konga kakara chita. Nange nakateka moru saro. Kuwa ka tukdale chito. Nakateka moru saro ngo deme. Nane kano onga saro. Wali wabandaba, mbima mumbala neva ambito mulalu. Mbala se mwansomeda, mbima lakubati mwoko jendabuni. Mwesi yansomeda, kovelo wakami mwoko yeduti. Ulaba nechitaba nitakundi, chitamela mazenzeka mumbala. So mubando wakaba kuwakami, ninikubila laivu nebo waa. Kana katiki tukubye kapode, kataka sobora ya kapako. Kwenye kuzene kolete, nimanjibu kanganji salawa. Kujikide visera vya keto, nga laivu tukubaza bode. Kagongo, kabuzi, kunama imirida. Awasa yo bebe wanu, dono vasa munga bovali. Akatiki tukubye kapode, kataka sobora ya kapako. Kale kwenye kuzene kolete, nimanjibu kanganji salawa. Kujikide visera vya keto, nga laivu tukubaza bode. Kagongo, akabuzi. Kemba lala, akasoga, kabuganda. Abasayo, bebe wanu, wana basa munga bovalichu. Netani mazima yo. Salo, menuliku sabi wakundonge, no. Nani mazima yo, nani mazima yo, joa. Kujukira mchenda momo kaka, kapatu itaba ya yebeka mocha. Mbao za tuveda mugeto, mubi umbo bubi, umwasina. Netani mnafuba kame, atamuna nyenda wasina. Akakoma, nakazi, funtula. Bachara baga ba tiaye kasi wai ovansa bole ovambaleke mazima yonjo mazima wangu ndani mazima yonjo wabolo mazima yonjo mama mwana kuberande mboni mazima yonjo mama nembe pia kuberande mboni mazima yonjo ndani mazima yonjo wabolo mazima yonjo mazima yonjo wango kubyeraka zalongo bandayo kubyeki. Enamba yesimu. Soko kumira wanu monnight iku. Siza kutaka tonyo. Ono taulilaka ku wanu monnight yo. One monnight. Yo. Kuje wali wakulia kamere nenga musaba zejaka langi tole ko mujala nakalemera. One more night. One more night.
kati ya kumwana ngayo za konde liyo kama bilo mwana yo kebere nange kule kuma wowo wa mwana yo mwana yo wa mwana kira na wa mwana pulo to wade ne salongo Sarongo dumba kone mbaga. Sarongo demba kone mbaga. Demba kone mbaga wanokusula moto. Zigowe na ya gale moto ke ya kabi. Aulinatako ya gale kone exchange bichi. Enambe yemi ufujola ba. Sarongo gabe namba yonkute. Zero musambu zile emu. Zero musambu zile emu. Nkaga musambu. Nkaga musambu. Nsambu muemu. Nsambu muemu. Kaga muenda. Kaga muenda. Kone kaga pate. Busiki, afuta pate, kwa ulabalongo, nyimba za kisengi. Baby shower. Waliwa bayagale nyimbe za kisengi. Fenga, tulimudire. Ule kisengi, rube ilalutia. Eh. Ule na yoro ule kisengi. Kuba yoro yimba ule kisengi. Waya, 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 gorogo. Nakumala genja, tolinda kwe maka gorogo. Waya, waya, gorogo. Nakumala genja, anyakande kwe maka gorogo. Sebo sarongo, gorogo. Kale narongo ya katega gorogo. Sarongo. Njakwe yonge. Kale tata. Uda final channel kwa wade. Sarongo soko mkwate nejaze na. Na yengo mawazisiwe migu wate ziri duka nyawe. Ati zino migu wajitu kulu jitu sala. Kuna kujisiba wano. Ule mekola hii. Kale. Tata neyanzeki. Saro. Wajita. Soko ulie chemisani. Tata neyanzeki wangala bukazo usaja bukwa. Eh. Neyanze mzanda bwagamba. Obwangala buchi. Wangala mukazi obusajja bugwa. Obusajja bugwa. Obusajja bugwa. Obukazi uwa uyimirite. Obusajja butya. Mm. Gogenda ke wo muka wo wagundi ola. So. Mhm. Ogenda kumanya ndi obusajja butya. Mm. Tetegezo omuntu alina kuwangaza bukazi. Bukazi, kwa bukazi bo bela kati gwe njagala ogeze so ogene ke wanaibo chaleko. Mm. Mugene muchikolwa. Mm. Omusajja jako niko bakana. Mm. Abeno. Mm. Bakundu baga baba tetu bibadde. Obodo obusajja botegeza. Obwe busajja bwe. Bado manyi busajja kwa mani yuko oh. Kwa gudolugwa. Yeah, obusajja bwase nonga buyimiride. Ah. Eh. Ate bonna bwayimiride mani yu. Eh. Nashe. Mm. Bono busajja bwayimiride. Manchester City. Nze mayi sina tuli. Manchester City obusajja bwa gudde. Nze agwa agoba gwe mpagira sinte sagala kunya. Nayenzo nkubye one more night sili kusonyiwa. One more night. Adi ya lava, one more night. One more night. Dear lover, one more night. Ile dobo ziyo boyi mbira musaro. Kutte wali wakulia kamere henenka musaba zenja kalanji kwa teko mchala na kare mela. One more night. One more night. One more night. A dear lover, lover. Jagger. Kati yote wejilo, obudde wali wejilo, mukaji nenka musaba, nakalanga kwa teko mchala na kare mela. One more night. Kale sarongo nkutadde genda okolera abalala alali kampangale bukazi obusajja bugwa bangambye obusajja bwa Man City bwagudde.